The Buzz UG kwe tulio kulaba ntukutu sako esonga ezenja ulo. Gwe atana wa kusubscribinga. Ngena kusabanti subscribingo nyingene kadeka notification. Osobolo kuwangu funa updates zona wanokumukutu The Buzz UG. MC Morio wendio kulaba nti kutu sako esonga ngabwe zi miride. Katolu Wama. Omukulu Katolu Wama comedian. Avudeyo na alumba Bobby Wine bubinyo. Katolu Wama alumbye Bobby Wine bubinyo. Agamba nti Bobby Wine. Tamanyi vya vufuzi, tamanyi bintu vya politics. Bobby Wine mwana mtu mpolitics. Era amuise musiru agamba nti musiru tasobola politics. Nze sinza na mua respect. Mujukira kila bulungi era still emabega kwao Katolu Wama yavayo na alumba Bobby Wine. Guno sigwe gusose. Simanyo oba abayagala kuyitira ku Bobby Wine. Abayagala abantu bamwe attention. Kuba omuntu nga Katolu Wama okuvayo n'olumba Bobby Wine. N'omuyita omusiru. N'ogamba nti tamanyi bintu vya politics. Mbasi kutegira. Mchimanyi bulunyi ti Katolu Wama yali ombaka wa parliament wa Rubaga ya Maserengeta. Na ye uwa NUP ya mukuba kalulu. Mukana kaluka kagwa uwa NUP ya mukuba gubaita Aloysius Mukasa ya mukuba kalulu. Wabula gamba nti ye tayinza kubawa respect abekibiina ekya National Unity Platform. Era gamba nti okuvira ddala ku mukulembeze wabwe Bobby Wine. Na abo bonna abali mu kibiina ekya National Unity Platform agamba nti basiru. Tebamanyi bintu bya politics. Era tebalina kye batugamba mu kazanyo ka politics. Tebasobola kutwala gwanga lyaffe mu maaso, just batulimba limba bano bali mu katemba waabwe. Ye Katolu Wama. Era gamba nti osinza na mua respect. Agenda ayimbe. Ebintu bya politics abireke adeyo akubendo. Agamba nti Bobby Wine ng'omuyimbi wa kabi. Na ye bya politics tabisobola oye Katolu Wama. Nze nange neewuunya omuntu nga Katolu Wama okuvaayo n'agamba nti Bobby Wine musajja musiru tategira bintu bya politics taina kya mugamba taiza na mua respect. Bobby Wine sawa zino watuse ne bintu bya tuseko mu politics nakazanyo wakatusiza mu politics bovai no gamanti Bobby Wine taina kya manyinze nkweunya just Katolu Wama chayagala ayagala attention ayagala abantu bamutekeko attention just na eba mwogereko era neunya na bantu abavai ni bawa Katolu Wama zi interview. Kubanga Katolu Wama aze ayogera ebintu ebikyamu ngali kumpewo ebintu ebyenjawulo ebintu ebiswaza. So esonga lwaki nze ngamba nti Katolu Wama ono abantu balina kumwanyo attention wabula naye akimanyi nti bwayogera ku Bobby Wine awajja kufuna abantu bajja kuba bamwogerako nnyo mu mawulire era esonga lwaki alemera ku Bobby Wine naye kenyini akimanyi nti Bobby Wine wakabi wabula anonya engeri gy'asobola okuyitira ku Bobby Wine. Bavaye na mwogerako ebirungi abaloza abantu bagenda mu attention emala wabula bavaye na vuma Bobby Wine nagamba nti Bobby Wine tasobola bichi bichi ebintu bya politics tabisobola adem music abachi mind abantu bagenda ku mu attention nyo bamwogereko nyo era isonga lwaki buli lwavaye mu interview ageza kulaba nti alumba Bobby Wine si Katolu Wama ye kabantu banji betulabye nga bagezaako okuyitira ku Bobby Wine yabachi mind babavude na mentioning erinya Bobby Wine. Era abachi mainti abantu bagenda kumuwa attention. Awagenda kufuna waitida wo. So yeso ngalwachi abantu basinga babaye ni bageza kuogera ku Bobby Wine. Ngabachi mainti Bobby Wine ya aliko. Mbato yogede ku Bobby Wine yona yogera kwani. Era buta yogera ku Bobby Wine. Abantu bagenda kuuliriza. Era yeso ngalwachi abantu nga Katolu Wama babaye. Nipata niko kuogera ebigambo bita kuatagana ku principle ku Bobby Wine. Nga just bagala nabo babogereko. Era yeso ngalwachi avudeyo. Nalumba Bobby Wine bubinyo na gamba nti otasobola taina kya tugamba tamanyi bya politics nenga Bobby Wine bobo baddo omugoberera okuva lwe yayingira kazanyo ka politics naye simba okuba kuba MP waliri ekyaddondo n'abakuba kalulu nagenda kukucha president mwalabi impact Bobby Wine jataddewo kati bobo vaino gamba nti Bobby Wine tamanyi bintu bya politics mbanku ewunya era esonga lwaki nga manti Katolu Wama ngo omuntu just aine bizibu bye naye ayagala abantu bamwogereko yesonga lwaki avayo natandika kulumba Bobby Wine asobola naye kufuna hype era bwe kiri kuba Katolu Wama taina kya tugamba kati akalubaka mukuba bamukuba akalulu naye nakiriza ato wanupe ya mukuba akalulu kati bovaino gamba nti abanupu tebategeera tebamanyi bya politics ngate bebakukuba akalulu bebakulemesa okuddayo mu parliament okuddayo kati aombasi kutegera Katolu Wama. So ebigambo bya Katolu Wama na yoyo twamumanyira yebo atu yebo avayo tomusubiramu kintu kya makulu Katolu Wama yogera bogezi ebigambo abikasuka wali tafayo.
So the buzz yuji nafe kwe tuchari kulaba ntukutu sako esonga zinja ulo. Gwecho ino kola subscribing onyigene kwa deka notification. Osobolo kulaba nti ofuna updates zona wanukumukutu the buzz yuji. Nawe aina opinion yu genda mcomment section. O commentinge kusonga ngawe ziri. Tumanye ntifena tutambulida kupesi ye mugu. Aina business platform ya amanyi wanu the buzz yuji. Tupromotinga product yo. Business yo na yona. Tuku welcominga. Nitumanya nti ulichimu chigenda masu. Gwecho ino kola kubakusimu 0708214875. Tumanya nti buliomu agenda masu. The Buzz UG with the number one edutainment channel. Tovako.